twali mu nsi sinda nga sikubanga twagala bula wabula ogwo ogwoke naye na tukolera ekyo ya omusingo kyetuva tuguma era tumanyanga tubawala kuba mubiri kama waffe kuba olw'okukkiriza olw'omunaana era kino twagala okuba n'okubeera baali era kubanga tukyali mubala okusimba kubanga ffe tugwanira gwasalira muntu aweebwe nga bwe yakola oba bibi kandu kikomy awo Enda kufuna ndake yokuteka kebimuli be abemikwano muri ebyenjawulo kwano kwa fono gotuwerekera era session yeddako tujikolera mu kitibwa kulemberwa omukusoma babasoma group ya mangu nyo ngatusimuli noluvanyiwa tuloka tuyanza nyo tuyanzeke ne akanyo so tukenda mukanyomero atukusoma nga bannaffe bana bakenda kukwasa ekimuli kakwe era tukenda kutandika ne friends of chobe Okay, kali. Chobe katandike nebaza tata ne mama company eno. Oli tata ne mama liri. Mbi tata ne mama. Tulinde. Ba siblings mwe nanga mwe. Mama. So director Kabembe ne mama Chobe mwena Ndaba Chobe mwena Akinazi Je Mama mumugaide Baganda ba Chobe Oba mulibale Mna mwe Claire Mujene Bangambe mujene mwana wate na Mule Chobe Curious, Bamarete. Okay, Abubo Naba G. Okay, Mana Chobene, we have okay, Gende Walimaka. Oh, you clear. Okay, we never do know. Menda Kubasawa, Dabama, Muli, the Muliba Munji, no, I Mukakane abantu bali basobola okulaba kye ekigenda maaso ku lwa mukwano gwabwe mbegayiridde ngenda kubasaba waakiri tuddeko sayidi emu abamawulire omulimu gwe mutukolera mulungi naye waakiri muddeko sayidi emu abantu bali basobola okulaba n'okumanya message Mbegayiridde abali obuuyi eyo musooke mukube engalo ez'abamawulire kubanga batutuusizza ku mbeera mpaka lwe tuwangudde ensonga eno mubakubireko mu ngalo ekyokubiri njagala mukube engalo ez'amaanyi nga mwebaza mukadde waffe atututte mu ssaala okusabira mutabani waffe ensonga eyokusatu abali wano mwenna mbasaba mubeere nga muleme kwerumirirwa mmwe mwennyini naye mulumirirwa abantu bameka owokusatu agenda kubeera Kapeesa we muba mulumirirwa kubanga Kapeesa essaawa zino wabadde wamweyagaliramu ennyo nga ye mwana w'omukulu for example mwannyinaze ye mwana w'omulenzi omukulu gwabadde asuumusizza ng'era yaweereza ne kasente kaalyako Nolwekyo bwe muba munakuwala munakuwala yonna esingira ddala okubeera enki enzibu omwana takuzika abaami kati twejja mujjia ne tubeera nga tetukyafa ku ki abakyala be babeerera
na wubuli mwana ya sasula school fees ya agiratibu ni nsonga yonna. Wati mubo nyaba nyaba chara wafana gani dewe wato sigamba nzo wango ono manjirazi. Nenja garepate geza abachara abo mubasasire osanga school fees mama ya aliyo. Nosanga mubakeza abagendo kisubura abachara. Ngo musajia chama zimaweba semu nyumba nganomu ni mkukule mjokoro limu kunywa mji mwingi. Banange mwegende leza abami. Nzembendeke Saudi Arabia miaka ena. Nesitandiga embera yayo. Musasira abantu bonnabuli ya kugamba nti mbaddeko bweru. Mumusasire sente yete mugiryanga. Babera mukubona abona. Omusana mungi muzibu. Wallahi ononya nze namalako omwaka gumu n'emyezi ena nga situfunanga kire kyankuba kyonna. Ate kire kyankuba bwe kyajja kyatonyera eddakiika musanvu ate n'amataba ne gajjula. N'olwekyo musaasira abantu abo abanoonya ensimbi ebweru za mu bugubi nnyo. Ate nammwe abaana mbakuutira bwe munoonyanga ensimbi ng'eva wala. Wallahi mufe nnyo ku bakadde bammwe ate mugikolemu ekyo ekigenda okubazimba. Nze nyine naku ya amaanyi kubanga nze namalirizo kola sikyakola. Naye naku ennuma nze mpeza kubaana abali ebweru. Naye naku ennuma gye nnina wano kwe kubeera nga omwana Kapeesa mutabani waffe asigazza akaana akatayina na tekamanyi na naku wano gye kamanyi nti waliyo n'ennaku yonna gye kayinza okutuukako kali wano keeyagala bweyagazi. Musaasire maama, musaasire ne mukyala wa Kapeesa. Ekyamazima tuli wano mu nnaku ey'amaanyi. Oyinza okwekanga ng'abantu munyiikaala leero ng'enkya temugenda kuddamu kulaba ku mulekwa, temugenda kuddamu kulambula maka gy'abadde abeera, nga temugenda na kumanya namwandu asula atya wadde maama w'omwana ali ludda wa. Ennaku y'amaanyi munzikirize nje njagala okwebaza abantu be Saidi yange. Naddala bavudde ekyengera banange mukubireko mu ngalo ez'amaanyi bavudde ekyengera. Abekyengera mukikoze bulungi mulabiridde mwannyinaffe ebbanga ddene bukyanga kumpi babika. Ekyamazima kibadde kigenda kwera myezi esatu naye nga mwannyinaffe abeera nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukadde wange ssebo mukulu w'omutuba ogwaffe ogututwala nkakasa nti watuddaawo. Naye olw'obukulu bw'omukolo guno nsaba ojjeko wano katono nkulage ku bantu bano wadde ne bw'otooyogere naye ojjeko wano nkulage ku bantu bano. Basebe ne banyaba abali wano nze eno sijembeera eno twafumbirwayo bufumbirwa. Ate ne mbakakasa nti mwannyinaffe yazaalayo omwana ogu ate nga wa nsonga kubanga abakuŋŋaanyiza okufaanana bwe muti. Bannange Kapeesa abadde wa nsonga. Munzikirize mbalage mukadde waffe jjajjaffe ono yatwala omutuba gwaffe gye tuva nga ffe abeddira ente. Omutuba ogwo ogw'abaduuzi wano e Kasaka mu Ggomba e Kanoni. Era ekyamazima gy'avudde najja okuwerekera ku muzzukulu w'afaanana bw'ati. Tatambula yekka nga be mumanyi abakulu tebasobola kutambula bokka. Era ekyamazima awerekeddwako ne mukadde waffe era nga naye wa kitiibwa mu layini eyo. Munzikirize olw'obudde tebagenda kwogera era olwo batambula mpola mpola baddeyo gye babadde batudde. Lwaki simaliriza? Njagala okumaliriza ebigambo bino. Mwannyinaze atudde wali takyasobola kwogera. Bambi obulago bwonna bwakutte olw'emiranga gy'azaakaabira emyezi ebiri n'okusoba. Obulago tebukyasobola naye waali awo antumye okubeera ng'ayita mu nze. Bannange nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Era n'abasaba nti bwe tuva wano wano situgenda kusulawo. Mbategeeza abekyengera wano tetugenda gira ki? Tetugenda kusulawo, tugenda kusulawa
echengera mu makaga amanyina fe kubanga atebambi ne mmoza abadde mukwano nnyo echengera mutukirize wano engeri gye twasuze wano tetugenda kusula bo tugenda kusula chengera na ye omuganda agamba nti buli muwadde yenna bwe alaba dokita yeyongera okugirati wanji omulwadde yenna buli lwalaba dokita ayongera okugirati ayongera okusinda munzikirize nawulidde ku mulanga wano gwe bakubye n'embeebaza era mubakubireko mu ngalo bambi abasonze ensimbi wano sebo mukodomi waffe tunula nnyo olabe bw'olaba omuntu atakuba mu ngalo ng'omanya nti aliwo wano wampaka mukubeeko mu ngalo yes njagala mukkirize basebo abali wano nawuliddewo bakansala ab'ebitiibwa mu kifo kino n'abantu ab'ebitiibwa mu kifo kino kyekyamazima okusaasira okungi kusinga ki okuwaayo okutono kusinga okusaasira okuki eno omwana gy'abadde Kapeesa gye mubalinsizza emyezi emeka sigamba mmwe ngamba abeekyengera n'olwaleero era mbasaba waakiri tuve wano nga muwaddeyo ensawo y'omuceere abantu abali wano egenda okuliisa abantu abagenda okubeera wa kubanga atamanyi mpewo y'emagombe yamma omukyolu ki yamumma olubugo ate ekyamazima Katonda alina bye yayogera n'agamba nti oyo asembayo okuwaayo agenda kufunamu okusinga oyo agize eki kati njagala mu abagenda okuwaayo musinge bali abaasoose naye nga sinnabakuta bantu kuleeta nsimbi wano akasawo k'omuceere kagula mmeka akati olaba oli asalawo okuweerera mwana omwana essomero liri mu mitwalo nsanvu naye omuntu omutayinza kugamba wano nti nze mbagulidde kino n'ayamba kubabudaabuda ku bantu abo abagenda okusula mu lumbe ne munnamwandu ne maama w'omwana atakyayina wadde ekikumi ne kamulekwa nga bwe kafaanana era nga bwe mbategeeza nti kamulekwa kaliwa kali eri ku sayidi yaani eya maama n'omwana omuwala ali sayidi yaani ya maama ali abo batuula bonna abo tebakola wabula bakeera abo bukeezi mwe mwagala tubakole tutya n'olwekyo ŋŋenda kubasaba sayidi ya maama kansooke mu tenti eno tenti eno eri wano sebo muyimiridde mukadde waffe omukulu w'omutuba nsaba oduumire sayidi awo muleete wano tulabe kye muleeta ekigenda okuliibwa ate n'abali wano nga bwe mujja muleete ku sente zammwe tusondeyo ensawo y'omuceere yakira ameka yakira ataano naye nga manya nti birimu empeera bino bye muwaayo bino bye muwaayo birimu empeera buli anaayamba mulekwa agenda kubeera ne Katonda bw'ati agenda kubeera ne Katonda nga bw'olaba olugalo luno n'olwekyo mbasabye temusobola kujja wano mbatumire abantu nze mbatumiremukko abantu awo abo temujja kuwaayo kubanga buli kyowaayo otudde era okibanja ogira ki naye waayo ng'oyimiridde weebale nnyo ssebo jangu wano. Thank you very much.